ng'embeera tennaba kubeera ng'etereera yadde n'akatono eri gavumenti eya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Abaganda balina enjogera egamba nti akufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere ne mwenkana evvumbe. Nti omuntu gwe tulwana naye oba gwe tutunka naye naye weewaawo tatudde. Buli lukya eno baba bamuteekako envumbo eringa naye atetenkanya ebirala okulaba nti gavumenti ye eyimirirawo era ebeerawo. Nabwe gutyo oluvannyuma lw'ebintu byonna ebimuteekeddwako abakungu b'ab'enjawulo kubanga amawulire gentegeddeko nti omwami ono ateekwa okukola cabinet reshuffle nandi ky'okulonda baminisita abajja oba abapya kubanga bano bonna abaliwo majority bonna bateekeddwako envumbo ng'era bwe nkugambye nti n'owa trade yennyini Frank Mwebesa abadde alina okutambula okugenda mu delegation mu America we yatuukidde ku kitebe kya America mu Uganda bakamutemye ne bamugamba tolina gy'olaga ebiragiro bye tulina biraga nti gw'omu ku abo abatalina kuddamu kuwuba lubu mu ggwanga lyaffe era kyuka oddeyo gy'ova eno tokyayinayo kkubo tokyayinayo maka tokyayinayo yadde kye weetaagayo kati nno omukulu ono nga bw'atyo naye bw'atanywa guteeka bulijjo ng'enkola ye bw'ebaddeba America bwe yamumma obuyambi ku kyamafuta yaddukira mu ggwanga erya Algeria, Republic of Algeria. Eyo naye bwe bitatambula bulungi n'avaayo n'ayolekera mu ggwanga erya Russia. Era bwe yava mu ggwanga eryo n'ebitatambula bulungi bw'atyo yayolekera mu ggwanga erya UAE abeere nga yeeyongera okufuna obuyambi. Wabula ne mu UAE birabika tebyavaayo bulungi era nga wano bwe baakamutema n'agamba nti katika ngende w'abanywanyi banga bamanye ennaku yange be bachina be mbandiringa nabo gubadde gukyali ogwo nga tukyali ku bachina kubeera nti bwe tutunuulidde olwaleero omwami ono nkugambye tuyiiya naye ayiiya tubadde tukyali ku China nga tugira China mulekerawo fujjirira Uganda China mukole muti ate omwami taddukidde Nigeria ge mawulire eno genjagala okuwa olunaku olwaleero mukadde kano nti omwami ono avuddeyo bw'atyo na meetinga Kabaka amanyikiddwa nga Ojiame Atuwase the third era ng'ono Nigerian traditional ruler ow'obwakabaka obwa Wari mu Delta era nga bano mu mitingi yaabwe eyakafubo emu ku byentegeddeko n'abakungu baabadde nako King Ojiame Atuwase the third babadde boogera ku ngeri ki gye bagenda okubeera nga bakwataganamu ku by'amafuta n'engeri gye bagenda okuyambaganamu muko tradinga mubirime jukira yatumya ababaka bagende mu America nga bakulembeddwa lwabogo ba negotiatinge kubya agoa ninge byagoa tebanna bakubera nga bigwa omwami ono already aino luko lala lwaluka nti America bwegano ku tradinga naye already ataddewe gwanga lya Nigeria already ataddewe gwanga lya China babera bakwatagana mirimu ebintu byeyongereyo era bitambule bulungi. Kyovola banga mbagamba emirundi mingi nti baganda bange tetuyimirira tuluka naye aluka tuyiya ayiya. Oil n'ebintu ebirala byemu kubireetedde Kabaka ono Ojiame okujjako mu ggwanga erya Uganda kuba mumanyi bulungi nnyo nti eggwanga lya Nigeria liyimiridde nnyo ku mafuta lirina ebyobugagga bingi nnyo eby'omuttaka naye ate amafuta yeringa empaji ewaniridde eggwanga eryo nga bw'olaba agriculture bwewaniridde eggwanga lya Uganda. Kakati nno omukulu ono yalabye guli gutyo n'agamba nti owaaye ne Kabaka ono kanjogereko naye tomanya America bw'egaana China n'egaana Russia iyo yagaana ye tomanya yandinnyamba mu ngeri emu oba endala ne tugattagatta emirimu ne gitambula bulungi era munnange bw'atyo gye yaddukidde balabike nga beeyongera okulabika nti bakkaanya era njagala okubagamba bannayuganda bannange nti bw'oba tonnaba kuliyirirwa ku pipeline nywera guma kubanga ebiriwo temugenda kubeera nti mubyagala. Njagala okubagamba nti waliwo n'omugagga amanyikiddwa nga Aliko Dangote ali mu kukola refinery mu kibuga Lagos mu ggwanga erya Nigeria naye mpuliddeko nti aplaninga okubeera nti agenda kudiringa ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Aliko Dangote nchiwa mumanyi mugagga muvundu muggwanga lya Nigeria a planning okubeera nga batradinga ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Ye information gyenfunyeko
olunaku olwalero oluvannyuma lwa meeting eyo etuddemu Kabaka owa Delta amanyikiddwa nga Ojame Atuwase the third. Bibyo nno baganda bange kyobola banga mbagamba nnyo nti nno tukyayina amaanyi mangi ag'okuteekamu okulaba nti ebintu bino bitambula bulungi era omulimu guno tegunnaba kukoma. It will not end mpaka nga kiwedde, mpaka nga tulaba nti entebe ddala eviriddwamu abantu nga bano abeefaako bokka. Kubanga nkugambi buli field yonna eyeggwanga kakati yaabwe, buli kimu kyonna ekyeggwanga kiwambiddwa. Era njagala okubagamba baganda bange nti buli bintu byonna byomulaba newankubadde wagenda kukolebwawo cabinet reshuffle, munindiira enkyukakyuka ey'amaanyi egenda okujja. Bagamba enjovu ebbiri obuddo we bubonaabona wabeerawo olutalo. Kakati nno ffe nga bannayuganda bino byonna nga weebiri era nga bitambula, tulina okukimanya nti waliwo abagenda obonaabona, abagenda oggobwa ku matako olw'amafuta. Era nja kubabuulira biki ebiri mu bitundu bya Busoga region nga mukyali ku by'ekkaramoja, mukyali ku ebyo ebigudde mu Hoima. Nammwe abajjinja yiganga kamuli buwenge, mweteeketeeke kubanga ekijje wammwe nakyo kikambwe according to the information I have on my table. But for now njagadde okubeera nga mbagamba biki ebiriwo olunaku olwaleero era mu meeting eyo biki ebyavuddemu. Omwami onono bwatyo bwayolekedde eggwanga eryo. Ate mujjukire nti yalina enteekateeka eya Gaddafi gye yakomya mu kkubo ey'okulabika nti yabeera Lion of Africa. Kakati bano bonna abakulu agenda okubayita okuba invitation okubeera nga bamiitinga ng'agula omukwano, lwakiri amawanga gali bwe gamuvaamu abeere ng'ayina omukwano ku mawanga gonna agali ku lukalu lwa Africa nga Gaddafi bwe yakolanga. Kano Gaddafi ebintu bye yaleka mu kkubo ono omwami gwe mukulu gwali mugoberera, kubanga baatambulanga babiri, baayitanga babiri abamanyi ebyafaayo nkiwa mu kimanyi. Newankubadde omwami ono yamwegaana oluvannyuma lw'okufa kwa Gaddafi, yamwegaana era n'alaga nti nno tebabeera nkoba nywanyi, tebabeera nkoyadde n'akakwate, naye ng'era baali banywanyi. Ng'era ne mu Uganda wano mumanyi ebintu Gaddafi bye yakola, mumanyi ebintu bimeka bye yakola ng'ali mu gavumenti eno ya NRM mwadiringira. Therefore baganda bange, plani yono omuntu nene nnyo, kubanga baayina enteekateeka yaabwe ya myaka kikumi, ate emyaka gino ekikumi twakatambulako emyaka makumi ana gyokka. Kati nno tulukaaluka tuyiiyaayiiya, naye tetulina kuyimirira, tulina okweyongerayo ng'embeera etambula bulungi, tulabike ng'ebintu biggwa bulungi nga bwe tubipulaninga, aleme kubeera nga ateekawo embeera. Kati nga tukyali ku China, njagala ne Nigeria tugigambe, tuba informing abalangira ne Bakabaka nti Uganda gye baagala ofujjirira erimu ebikolobero biyitirivu tebatawaana. Nkiwa teri muntu yenna yali yagadde ku investinga mu ggwanga liri politically unstable. Nkiwa tewali muntu yenna yali yagadde kubeera nga investinga mu ggwanga bantu mwe battibwa. Nkiwa tewali muntu yenna yali yagadde ku investinga mu ggwanga mulimu kiwamba bantu. Era tewali muntu yenna yali yagadde kuteeka kikumi kye mu ggwanga eririmu okutulugunya okw'abantu. Ebyo bikolobero mu bifaananyi, mu butambi, tubibalagenga bibune buli wamu. Ate era tetwerabira baganda baffe okubabanja abaggaliddwa mu makomera ag'enjawulo mu mikono gya gavumenti eno. Tutambudde ne Sheikh Ashraf, omulombi w'eddwanga bulijjo, ng'onaakola ku bintu eby'enjawulo eriggwa ly'e Uganda n'awo ali ebweru w'eggwanga. Munoonyeeko ku lukomo lwe, ennamba ewe eryawo, ojja kubeera nga ofuna enjawulo gwali bulira abalala. Abankuumire, tuddiŋŋane mu vidiyo eddako, mubeere bulungi, mbaagala nnyo, mweraba.